sebo obuombe obuyitiri omukama wa omukuru sa abaleka gati omukuru sa gina leo sa Stecia, wibare. Ndio kwibaza wibaza. Kwanga nzi abantu abasobodde okubira ko nange kyensinze okubagamba nti nze sagala mutwadde okukaba kaba nti gundi tanjagala gundi apalala gundi akola bwati nedda. Toyina kuwalana babulo ina abakutya. Gobirango ina bakutya kitegeza bacha byokola kubanga olumba ati basobola kubikola shi kwe kubwenzizi kita kubyange kubansoka nineebuuza ti omuntu ono nekyenda mukola ti batuzaala ffenna nti mumanyi nnyo bwe muleka nfiirwa ki bwe mbeera naye nfuna ki agenda maso n'ebyo. So, wegenda maso n'ebyo. Fenna uyo mukatonda mukyalira mu ngeri ye n'amuwa amagezi. Fenna katonda atukyalira. Abamu mu kuloota, abalala mu kulowooza. N'obeera awo n'olowooza n'ogamba, ee naye akafaako kanyuma mu restaurant. Balokikola bw'oti n'ogira bw'oti. Naye ekyenjawulo kiba kimu. Oyinza okirowoozaako n'otakitandika naye katonda akukyalidde n'akulaga kati gwe n'ogenda onyumizaako omulala ye n'akikola ate n'onyiiga kitegedde naye ekyenjawulo kiri nti katonda bw'akukyalira n'akuwa idea n'ogitandika n'ogikola n'evaamu ojja kuba muwanguzi lubeerera zolumu nabeeranga oli mugamba naye musajja gwe Stecia oliwakabi ekimumpisa omusajja ngaalina olumu byakolanga nange sibikola ki nga sibisobola ddala mu biseera bye wakolera stemasa nga byakola olunayimbyekanga nengamba kubisobola otya naye nokola nga bisobola wewaawo byakoma webyakoma webale bino byokola covid fenna sibayimbi bokka wabula abantu mwenna abakola emirimu emirala kitulaze nti katonda asobola okukyusa pulaani noba nga waplaninga bwoti nakukyusiza noba nga oyina kuyita walala bwonodda mu kukaaba kaaba ensi togenda kugisanga ojja kusanga ekoze eki kati covid bw'atagenda tugenda kukola kiki tufe enjala so ekisobe kikyusa amaaso nawe okyusa enkubo ate kati tuyimbye tebatubanje Stecia weyimbye nze ku lwange sikubanje sima kye batubanje after kuyimba what next kati ebyokoli ndiyo byokoze ekyo nakyo kitwale nga bwotuta okuyimba nakiera kijja kubaako okikoma nebyokola ebirala tetujja kufiira kazindaalo kano njagala obe nga bulwovaayo okuyimba ovaayo na kitiibwa abaga nti
one message to support you here. I'm going to pass on our son to five of us as soon as we pass on the day. But I respect you, you Jana, you keep simple with you. It's simple with you. Banga, you always mean you put you into. I took a time when you get up by you, I'm going to be very cool. They took it and you're in a DMB, we don't just over. Naye buli kimu kiba ne time yakyo test ebaako weekolaki weekoma nogamba ndi mulungi naye ndi mulungi nga siriiwo buli lunaku wabula nga lwesobodde okubaawo mba nina impact kati ebyo gyetutandise okutumbula so ekyokuyimba tekugenda kukireka naye tuveevaayo ng'olinaki ng'olina impact amwana ajja kugamba nga muto omujomba agenda nze emisaaki kale ogenda kusa nayimbayo kamutowangu yanyo Kutumulida kugamba. Nawe bivota niko kuyomba na abana. So it is better the way teka teka. The way teka kwa mwana wakambi ni shidambe ichu. Iza luka, ah wande ke. Kupate chita kunyiza. Kwa kuyomba na abana. So kwe kuno kwe teka teka. Kwa kwe teka teka. Atena mbio ibivamu. Ibibari ibivamu. Kubilake. Kutake. Ibibari ibivamu. Tubilake. Kwa ibibari nze kumfuta. Ze kwa gala nyo. But the rumor is she's someone I also look so new. When you go to your gambi, I also want to pay you. They also go to and you to the Gori motuf, neyo acting zotia, reaction ni yeva detia, istekende, icho chikulu nyo yeva kwa chuo chilina, tewe tunulamu, no tereze icho. Jagala neva zomwa miono, tewe yeva, el magic, sabo yemi yeva kula. Omwa miyo el magic, zinamula ba, kavira ni mkuano ba gilinda ma. Nenga ali creative bulungi nkakasanje bintu Stecia byakola abikola kubanga wa mwesika abiseera byonna nembu yagawo yabeere nyingi El Magic yasigalanga ne Stecia webali mwesika ate n'omujja mwekirungi kusegede wakira banga wamu tebakiraba wasigala otunulanga abamu amaaso gazibye n'olaba zaabu ali mu Stecia Mayanja webali thank you so much Come on, which is the way you are. If you find you are, we better young and Mr. Sematimba, thank you so much. Take it. Oliva Jana Rumba Stecia Mayanja, Obaku, social media, or somewhere. Don't fight back. Just reason that person well.
Tumulage chigonji chili mchi. Mwoni. Uliwa kena Stecia, kano wanyira, kakambi nyongo, mga mba kumpisi mbati. Mga zari uniki. Uliwe chegeira. Wafune nge ijobda mwomutu, kato yombie na ye, nengo mwangudi. Chegeide. So temu yoto muda, mwoto mkwala chito yomba, kisawuro kuma brandi ya Stecia Mayanja, giluwa kuru. Ono mamchala saru ono, inana hii mulabanga el majikiori. Abamu amaso bwe gazibirira agasala kabengi gasigala katunula. Gasigala na tibana wa Stecia yasigala akolachi. Bwati unga bwala banze. Bamu mpana kusuitati wa mchara. So banange. Omukwano chikulu. Mukwano kwe nyinyini akwaga lida dala. Gata kwagala lwa byanfuna. Babulanga akwaga lida dala. Bazibu okufuna. So Lord, your Sala Kabenge, may the Almighty bless you always, glory.